السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Twatandika essura yaffe suratul Luqman oluvannyuma lw'okumaliriza surati Rum nga tugenda ku aya ey'omwenda oba ey'omunaana. Allah agamba nti inna alladhina amanu wa amilu salihati, mazima abo abakkiriza Allah. Kuba ku nsi kuno mulimu abantu balina enzikiriza ez'enjawulo, naye abakkiriza mu Allah omutonzi w'eggulu n'ensi, wa amilu salihati, ne bakola ebirungi. Ebirungi byebiriwa? Byebyo ebiri mu Qur'ani, ebiri mu ahadisi za Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Goyinza okulaba ebirungi byolaba bye bya Buganda, si bye tuliko. Ebiyitibwa ebirungi ebiri mu kitabo kya Allah ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Gwe kulwa biyinza okulabikira nga bibi, naye byo birungi bye bagamba. Ng'ate gulabye ebya Buganda bye birungi, so Allah si byagamba. Abantu abakkiriza Allah ne bakola ebirungi ebyo Allah byayagala, lahum jannatun na'im, be bajja okufuna ejjana ey'ebyengeri eby'emirembe n'emirembe. Si byakutukawo, si byakuggwaawo, tebiriiko sizoni. Kyolwaleero enseenene ziri mu sizoni ate enkya teziriwo. Ebyengeri ebya Allah perpetually, abazungu bagiyita perpetually, mirembe na mirembe, forever and ever. Khalidina fiha, mwe bagenda okubeera obutavaamu mu byengeri ebyo. Wa'ada Allahi haqqan, endagaano ya Allah nga ya mazima, teri mu kubuusabuusa, si bintu bya bufere. Wano waliwo ebintu nga byaffe bya bufere, bw'onoolya omuziro gwe ne bakulaganyisa obufere, ojja kukola ki? Ojja kubutuka, ojja kubutuka. Eyo endagaano ya bufere. Fedda bwe twabanga abato, olw'okuba ensi yali yayimirira ku bulogo, abantu bakkirizanga nnyo mu ddogo. Bwe twabanga abato fedda, bakulu baffe baatuyigirizanga eddogo. Sheikh Yusuf walogako, tetwaloga. Kati bakulu bammwe bwe mwabanga mugenda okutuuka leeti, ne bagamba naye tutuuse leeti, tukoze tutya? Tukoze tutya? Ne bagamba nti tunule ekiteeto kibeere emabega, okisibe. Kiwakikolako Sheikh? Allah. Ne bakugamba funa obuntu bubiri bumuwugula, twabuteekangawo. Ani ndowooza bali wano bonna abasinga bato. Temwawugula kuba olwo ticca agenda okukusomesa omuwugule. Tetwabikolano. Awuti ataddeeko kwe kyangu tukuteekeko. Ngokuteeka omuwugula mugenda okutuuka nga ticca awugula dde. Kati bw'ologa ticca ng'onoofunamu, baabituyigirizanga. Kola bwoti, kola bwoti, kola bwoti, oyitiyiteko. Omuli ensi bwetyo gyevudde. Mwe mwesiimye muwangaalidde ku nsi nga tawhiidi amaze okujja. Tusaba Allah atusaasire twakolanga mu butamanya. Khalidina fiha wa'ada Allahi haqqan, eyo endagaano ya Allah ey'amazima, teriiko kubuusabuusa. Agamawulire ge tukuwa tegaliiko nfuufu. Nti kasita onooba omukkiriza n'okola Allah by'ayagala, ng'omaze okuyingira ejjana ey'emirembe n'emirembe, teri kufuluma. Ekyo lubimbi lwa Allah yalweyama.
wahuwa alazizu Allah yeki ow'amaanyi atawangulwa ku kyaba akutte alhakimu ate takola nsobi kweko kyaba asazeewo okusalawo kwe tekuba nsobi waliwo yali akutte Allah ensobi naye Allah singa abadde amanyi kino si bwe budde obwongo bwo bwe bulabanga ensobi naye Allah hakimun buli kintu akikolera mu budde obutuufu mu mbeera entuufu nga kyekyo tubuuza oyagala ofe mu biseera bya nkuba bakuziike ku nkuba ng'etonnya oba oyagala ofe mu byakasana ana musawo singa kwagala ki sizoni yankuba museni naawe hakimun Allah ye takola nsobi kyaba akusaliddewo nti gwe oli wa mukasana oba osaana kasana oyagala nkuba oba wasinkuba ye hakimu buli kyakola kyekyo khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha yakola eggulu eyo gye mulaba eggulu ezo eziri mu bbanga bighairi amadin awatali ki amad alamud empagi fi amadin madda amad empagi tewali mpagi tarawunaha gye musobola kulaba na liiso naye tekijjaawo etalabwa okubawo empagi nga tetugiraba esobola okubawo oba tesobola sobola okuba nga physically tosobola kugiraba ng'eri mu gravitational pull maanyi katonda nga yagakolako maanyi gali awo empagi erabikako n'amaaso teriyo mwali mutunulidde ku planets Seruganda oli musomesa yandaga ku planets bwe zitambula mu bbanga planets azina ku ssimu ye zeewunyisa ensi yaffe is rotating around itself yeetooloola ensi yaffe yeetooloola wanjiba mu neetooloole yes ensi yaffe yeetooloola omubiri gwayo okuva weetandikidde paka lwene okwemalayo kigyetaagisa essaawa mmeka essaawa geography wa physics geography kozi kati mugiteesa ST physics essaawa 24 kyekitufiirako okubala essaawa mmeka kati 6 7 8 9 10 around itself ensi yeetooloola okwemalayo okuva we yavudde ekigyetaagisa essaawa 24 nga teguddeemu buli lunaku ate neeba n'olwetooloola olwokubiri around the sun nga yeetooloola enjuba kigyetaagisa ennaku mmeka okumalayo embuga ya wanjuba ennaku 360 zeziri muki temulowooza birungi abateekawo essaawa bateekawo ekalenda abintu babisoma ate babitusomesa naye lwakuba abasomesa afe tebabitugaziyiriza mu P6 P7 naye lwakuba tuba tusoma tetubisaako nnyo birowoozo nga ne tica naye tabitegeera bulungi abasomesa kuyita gwe kwata gwe bakubuuza bwe tuddamu bwoti owulidde kibiringa ebibuzo bya kabuli kwata kibakubuuza kiki kasogenda genda naye nga togezeeko munda kusoggolera biki biriyo sajja basoma ebintu ebyo ne bamanya ensi bwetambulira maladda ne batukoleramu ebintu ebyomugaso bingi agaye natonda eggulu ezo zemulaba naye tekuli mpagi gye musobola tarawunaha kulaba n'amaaso gawo ziri eyo zeewonga planeti ziri mu bbanga nga tekuli mpagi zeebonga ziri ku maanyi ga wanjuba Allah yagamba washamsu enjuba yammwe eyo gye mulaba tajiri etambulira ng'eddukira limustaqarri laha mu kifo kyayo dhalika takdiru alaziz alalim oye plana w'amaanyi ate amanyi enjuba eyo era dda walingawo okusomesa okugamba enjuba yeyeetooloole
ensi oba ensi yeetooloola enjuba wakati w'ekkanisa n'aba feera ebyo ebyedda eno geography wansi eno naye tubiveeko ebyo bijja tubuzaabu ensi eno etambula manya eggulu liyimiriddewo nga tewali maanyi mpagi gy'olaba kwerikikiza eki bwe tekikwewunyisa singa omuzikiti guno guba mu bbanga nga wegutudde naye nga tekuliiko mpagi kuguyimiridde oba omusajja n'abeera mu bbanga awo nga talina kimukutte kyewunyisa oba tekyewunyisa naye nga atambulira mu bbanga bwali naye nga mulaba agenda mwewunya oba temwewunya naza tekyewunyisa kati neggulu eririko emunyenye n'obwaguuka bwa buli kintu liri mu bbanga nga lyebongera omulizannya naye nga tewali kirikutte oyo eyakola ekintu ekyo kifumiitirizeemu gwe bayita Allah era yakugamba nti alinzikiriza n'akola byenjagala nga tandabyeko naye ng'ayise mu byenkola ebyewuunyisa ebiri waggulu w'amagezi nankakasa nti yenze oyo ngenda muwejjana naye gwe biriremu okutegeera ngenda kasuka eri kasasi wa alqa fi l ardi rawasiya n'alyoka asimba ku nsi kuno ensozi abasoma geography bannange n'abasoma geography abaana baffe basomye nnyo geography ne bategeera obuyinza bwa Katonda olwo geography webwengula ne geography w'ensi kati avudde mu bwengula atazze ku nsi nti ensi bwe namala ogikola planet earth nendyoka ngisimbako ensozi rawasiya ensozi eŋŋumu ggulugulu munange olusozi olwo bwolulaba lufaanana ekitundu kyolaba ekiri waggulu munange ne wansi era gyekiri oba ntegereka wali oleeze ku ddiba eddiba n'okuba eri akati n'akati akati koolaba ebweru w'ettaka wabaayo n'akatundu era akayingidde muki mu ttaka ensozi ezo bwoziraba zifaanana ne wansi mu ttaka gyeziri nga zo nsozi nga bwe lwakula bwe ruti era ne waggulu ne lugenda bwe ruti lwaki Allah yakomererako ku nsi kuno n'akomererako ensozi ensi eno singa yalinga mukeeka bweti eddiba bw'oliteeka awo ng'omaze oddisala n'oliteeka mu lujja nga tolitaddeeko mambo buno buti obulibamba likola litya lyefunye si bwe kiri ensi eno tetwali zibadde nga tugibeerako singa teyaliiko nsozi ezigireega naye tutegereka bulungi ensozi zino ezigireega ensi eno Allah agamba nakomererako oluvannyuma nga mmaze okutonda ensi eno rawasiya ensozi ze mulaba ennywevu lwaki antamida bikum ensi eno ereka okukola ki okubayuuganya yali badde ezina bweti waba tosobola okutambulirako singa kati ffenna tuli mu bino bwe tuti nga butusaala waliba tosobola okuteekako seppiki y'obuugi naye yali badde ezina bwe zinyiweeti obwo bulamu bwali tunyumidde naye Allah yaga nti ensi eno obutabayunganya kubeera nga buli kaseera muzina buzinyi nagiteekako ki kati gwe okuba baakuzaala n'osangako emiti n'ebibira n'emigga n'ensozi olusozi lwaffe olwawo gwe okoma kukululaba obwongo bwo bwe bukoma zungu bakita superficial understanding entegere y'okungulu bw'otunula bulabuti lusozi okomyawo basi ne bakuzaala n'okula n'okaddiwa nga gola lusozi dulina mugaso ki Allah agamba ekyanteekesaawo ensozi simwe kutunulako kuvugirako gogolo waliwo omulamwa antamida bikum ensereke kubeera nga mukolaki muzina buzinyi muti ninginyweza munange nze bwe ntunulya ensozi ezo anti mwe mulusi mutuna temuyiga bintu mubiraba nomaali wayogezeko ekasese oba kwerigone sozi mpanvu ate nga mwali muzirabyeko
as if oba tonnatuuka ku lusozi wabeerawo omuseetu omuki nga gulinga ekitegeeza nti ettaka lyalibadde wano lyonna baalisula ne balikola ki ne baliwaduka eri waggulu notunuulira olusozi nga lukutte ensalo ya Uganda ne Zaire nga lutambula baatulaga juzi olusozi lw'enzooli subhanallah ng'ebire biri wansi abantu olusozi luli waggulu wano yali yatugana naye yaguze TV yobaddaani namwatabulika temwagakolako TV eri haramu TV eringa sente ng'ozikozesa obinga g'okulamu buguzi bamalaaya tulowooza nti oyingira ejjana naye ffe tugijjamu byakuyiga tunula kutunowega nti Allah nga waabuyinza nolaba ebisolo nolaba abantu abalina obutegeevu obusinga obwaffe naye noga nti ku nsi kwe tuli naye baaba tuliko bubeezi tetulina kyetukozeeko nolaba abantu abateekwa okuba ku nsi nga gwoliko lwakuba nti bakuwa ebbanga ddene notunuulira ensi yonna ebeera mu nnyumba y'obwetu byonna yagala kulaba wa Amerika yagala kulaba ba mizanyo yagala kulaba biki binyonyi bisolo biki byonna ng'ogiraba wano kikwetagisa kutambula genda eri Allah yatugamba fasiru fil ard mutambule mu nsi abedda bakwatanga sente ne batambula funyika bunyizi nogandi kateeka mu bisolo teeka mu nnyanja teeka notunuulira ensi yonna ngeri mu ncuyo kisoboka oba nedda okutambula Allah yakutulagira kati ffe tetukyatambula tutulakunzi mu nnyo kati katambulire muno ng'ate ntudde eriyo nno omuntu ng'eddiini yamulinnye nnyo naga nti ku mulembe gwa nabbi waliwo emmotoka sibayinza kikubuuza waliwo emmotoka batambuzanga ki bismillah palasite wayi bigere Kampala atwala mwana ku ssomero ayinza mumutuusa nga afudde ye omuzadde neyeyongerayo antamida bikum ensi ereke okubagibuganya ekyo nno kyengera bwolaba olusozi kintu kikulu Allah alwogeddeko nti waliwo ensonga lwaki yalukola kati abasoma ensozi waliwo ne gwe bayita malakul jibaali ye kabaka nga malayika ye ng'akola ku gwaki kusaveeyinga nsozi mujjukira bwe baali bagenda okuzikiriza Ibrahim yali Ibrahim oba yali Nabi sallallahu ndowooza ng'ava Taifu addawa babaza omukuba amayinja malakul jibal kabaka akulire malayika akulire ensozi n'abaga nti mbagatte nga nti abaleke ku migongo gyabwe kujja kuvaako ki eyo minisitule enamba naye eri awo erikagikolako ya nsozi era munnange ensi zitali mu nsozi nnyo nga zaffe zitera okubonaabona nnyo ne musisi naziyuzayuza buki ffe Katonda n'atukuumira muki oyinza obutabitegeera abasoma geography w'ensozi bayinza okukubuulira ne bakutegeeza kiki ekiri eyo okumanya okuyiga ku kintu kikulu mwabalaba ku zi TV baganda baffe ngeri mutule programu y'ennyanja wansi mukimanyi nti mu nnyanja wansi eriyo emiddo gyayo ebyennyanja mwe bizaalya ne gye birya nebyo byeyo subhanallah birya bizaala ebibala byayo wansi mu nnyanja golaba amazzi Allah subhanallah erinsi namba naye eri eyo kyongera okugaziya ku bwongo obwo ate n'ova ku levo y'omuntu alaba obulabi ki ebyennyanja biyegera ebimera ebiri eyo wansi subhanallah olwaleero ilmu abantu balina obwongo buyitirivu bajjajjaffe olowooza baali basobola okukirowooza ekyo yadde nga basahaba balina amaanyi mangi nnyo mu kutegeera Quran bategeera entegeera yaabwe era gye bayingirirako ejjana naye nga bayinza okukitegeera nti omuntu ava wano n'agenda mu Amerika ng'atambula mu bbanga munyonyi bakirowoozaako omuntu ava wano n'agenda ku mwezi nowali waliwo abawaka nti omutasobola kugenda ku mwezi batulimba
ate oyo bw'obalabanga akyogedde ng'omuviira kuba temusobola kukwatagana distance ekyali nene wakati wo ne wakati we ne mujja kusiba muleekaana omuntu bw'aba tamanyi nga gw'omanyi bw'omumalirako ebiseera obudde bwonna oba obwonona buki era kyangu nnyo omuntu nze bwenkaana n'omuntu nga tamanyi nzikiriza nsinge nempuliriza era bw'olabanga nsirise nga mpuliriza nga sikkaayanya ng'omanya oli gwa mu polite eyo kiseeko manyi tisimanyi kuba olaba nga simanyi notandika okunnimba ndaba nti ojja kumalira obudde buli lwenkaayana naawe paka lwomaga nti obiwulidde mpulidde bulanga nze eggaye bweno ngomanya nti onantaddemu bali Allah agamba nti yakola ensozi n'enzikata ku nsi kuno ensereko okubakola ki wabatha fiha n'alyoka asaasaanya n'ayiwa ku nsi kuno ng'emaze okuguma n'ayiwako ki min kulli dabba buli kitambula dabba kiki ebigere bitambula dabbatin buli kitambula nenjiwa kuno bayiwako yitulye buli atukoledde ensi firasha ajaliridde n'ateekako ki waljibala autada alwatad kitegeeza enkondo ensozi ne zibeera ng'enkondo ezigireeze wanatugambye ekyagireeze wali mu sweti yatubulya lwaki yakubako enkondo yagambe waljibala autada nateekako ensozi nga nkondo ate wanatubulidde omulimu gw'enkondo wano nti antamida bikum ereka okubazinisa kati wenamala okulaba nti kintu kiteredde wabatha fiha n'ayiwa kuli min kulli dabba buli kitambula kuliko ebitambuza amagulu ana bwe yali annyonnyola mu aya endala kuliko ekitambuza embuto mulimu ekitambula n'amagulu abiri webiri byonna nenjiwa okwo ffe tuli mu bitambuza amagulu ameka ne baganda baffe ab'ebinyonyi mulimu ebisolo tambuzaana mulimu ebitambulira ku mbuto nga kyo kukitambulira naye buli kimu kimativu era kukitindiriza Allah kirabanga ekiritambulira ku mbuto tekijjula kuyimirira ekiyimiridde tekijjula kubuuka okujjako amagezi g'ekito kuffe waliwo yeegomba nti singa ndi kinyonyi omusajja mukulu agamba neseekati nze nali neegomba nnyo mbere nga kamunye teyeegombye akamunye yeegombye bubbi yajja n'anyakula buli kintu kiwulira kiri comfortable satisfied kimativu okitendereza min kulli dabbatin buli kitambula anzalna min assamai maan bwe namala okubakolera ensi enywedde ntaddeko mmwe n'ebirala nendyoka nga bannange nno bino byetaagisa amazzi kubanga amazzi ki wajaalna min almai kulla shay'in hay buli kimu kyetaaga obulamu omazzi buli kiramu kyetaaga amazzi nendyoka nzisa okuva mu bbanga sama mu bbanga nendyoka nzisa maan amazzi daba bwatutegekera ategekeraani gwe nange n'ebisolo agaye eggulu njikoze tekuli mpagi kuggulu eggulu yesiringi walakad zayanna samaa dunya bimasabiha eggulu lino eryokunsi nali alaba ategekera kasiringi n'akateekako bimasabiha amataala nduuza mugalabu ffe twakoppa kuki gituteekako masabiha ettaala siringi twagikoppa ku ggulu kola kasiringi kaliko design kuliko obunene kuliko obuli wali abalina obutaala nga bulingo obusekaseka buti n'obumunyonyi buli waggulu eyo babikoppa kuli byagala bikolebwe mu nsi bikolebwa mu ggulu naga eggulu nalimala siringi ezammwe zibaako enkondo eyange tekuli ki kondo awo n'atusukkako n'agana ate nendyoka nteekako sirajan ettaala wahajan etuntumuka tezikira ani agikolako wayalingi masanyalaze gasola kyambadde
mwasoma amasanyalaze gavaako ddi ag'enjuba ne bateekamu amalala tezikira eyakira asala n'agasaala abamerika n'aba naye singa wallahi genereeta eyawanjuba yali mu amerika singa uganda tekyalaba gamwengu wokweyalira kuva ku saa 7:8 tugenda gajjako sika tetuli ku bunkenke ani yali badde atumanyi gandi badde gasasula sente mmeka olaba tusasula gano gakiira gaba sebu katubongereko mutwogere eddakiika 3 tusonde sente biliyoni 10 buli saawa naye baabawa omuntu akera bukezi neyeyanikako mukasanaawo bwati yamanyi kweyanika basi tekayo bumwanyi we naye nawatulakawo omukadde babatonda kweyanika kiwedde yalabanga kyekyatonze enjuba woota emigaso egiri muwanjuba tobala nagamba yettala nateekako eki ate mu bbanga awo nembaterawo alqamara muniran omwezi nawe gukole ki omwezi gwako bate gwako gwaka abasoma geography fe batugamba nti enjuba eri enjuba bwekuba eki amagulu gaayo kuki ku mwezi omwezi negutubwaki wansi kifaanagana bwe kiti genda ekofune endabirwamu abaja pikipiki bya moto endabirwamu eyo bwetunula mu njuba wali bweti enjuba yiiri endabirwamu eyo gyetunulemu walijja kuwa eki ku kisenge kwaki twabikolanga nga tuli bato ku kisenge kwaki amulaba omukulidde mu tawuni temuna kyemutegedde mu nsi yarabu mutegedde mubigigi yekka biki ebintu twabikolanga nga tuli bato enjuba eri bwekuba mukalabirwamu wano wali awali enzikiza wajjawo akaki akamyanso akazanya ekimyanso kiri enjuba eri bwekuba ku mwezi tufuna ekiki okwo kuba muliro mukamyanso kali oyinza okwanika mukasooli wadriblahu mathala abantu bakubira ebifaananyi nebyabulijjo byaffe byatono byebibala emitu nabakubira ebifaananyi kati enjuba egwaba tegwa ku ggulu kati evuddeko etambula ate efu wano weeri kati amagulu gaayo eri gakuba kuki kundabirwamu eri ekitangala nekikola ki kigeze ekitangala kyawanjuba kyamwezi kiva kuki kyo allah kyabajira nuura kitangala butangala agamba nti nno netulyoka tusse okuva mu bire maan amazzi ategeka nga naye bwonobango naye mungu atwagala bannange mwali sirise nemufumitiriza akantu ako agambye eggulu ndi mazzi mbateereddeko sirajan ettaala wahaja eyaka tekuli akuma nze nkuma nembateerako kamaran ate nendyoka mbateerako decoration zayanna samaa addunia bimasabiha tuteekako obutaala obwo munyenye mwe tumanyi mugaso gwa munyenye bakuzaala n'ofe emyaka kirana nga tomanyi mugaso gwa munyenye agande kale at least kale tegeera nti decoration gwolowooza ekisenge kino tekirabika bulungi nnyo n'amataala gano amangi naye buli lwebongeramu ettaala ne beauty si bwe kiri design ezo nazimala bulungi naga nti ebitonde bino byentadde ku nsi bijja kwetaaga amazzi natutegekera nga naye bwokola omukolo noga tuguleyo ku mazzi abantu mmere jabatuga entebe ozireese tente ozireese amazzi ogataddewo tebabereza abasajja botegekedde tente ozireese otaddemu entebe ebyokulya bibategekedde buli kimu ne bamala okulya ne badduka nga tewali agambyeko twanzanyosewo wanywewa ddala baba bategeera oyizeemu ki ekyenjogedde ekyo oyizeemu ki tutegeere bati tutegeere tusooke twevumemu tutegeere bati tutegeere tutegeere wani oba tetutegeere ayaga nti wakalil min ibadi ashakur gentunuulira banneebaza bano nebabiyita magezi gaabwe omusana bikujja nti kikutukola nkuba njeri tufune enkuba yokka seeka
ate enkuba kyeyo tukola n'atudesigningira season ey'enkuba nga ddala kituufu yeetaagisa season ey'omusana tusobole okuwanika byetukoze ki tufune ki naga nti ebyo nambi kukoledde naye walimmpaddeko nti nze ya Allah yakusaba nze nga Allah tombuulira Allah wammwe tutegewa tutegeera law kunna nasma'u ma kunna musajja bamwekera oluyiira ente bina n'akaaba muddo obaka layina amaanyi akufukira eguyiweko amazzi agenga kera kumacanga anywa amazzi ngaagula nga afukunkumula mu musula ateke mu jirikani bumere naye kati omuddo begumala okumenaga nti otyo maga nti amata gogize saddaka nze anti yakuwa enkuba nze daba bwagamba enkuba bajjajja be bagituwa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'id ebintu byatukola tubibala nti magezi gaffe Allah natukokonya natukan mupeko nganto oyogera agaigulu ndikoze ensi njitaddewo buli kimu mbatereddeko n'amazzi mbawadde ne mbateramu n'ebidiba ekidiba ani yasima wamala eyo nnyonja wamala ani yagisima abasiru ne tusanga nga baseetinze ne bagaba bazaala nzaali mukazi yasitama bwati bulungi ettaka ne lyeyasala tufuna tegera ekisiru tegera ekisiru ate namwe mugikkiriza mwena baganda bawa wamala yerikomo nosanga omuntu omukulu omusiru omuzibu kali genda ositame namutamba gyetali mwena musitame mugizaale obwongo bw'abantu musajja ali ku tv okwaga toli mwavu obuzibu buli muva muyingini muno genereta ino teyakavu musajja mukulu wange emyaka 10 ng'omanyi nti wamala bazaala muzaala batumisa n'amazzi wanamini agaliisi ne bagamba wamala aganyi bakadde bafe abaliwo obudde bw'abatumbaavu wamala aganyi abantu baganda bayo baganyi maama bazaala mukazi yagizaala waliwo omukazi azaala ennyanja abasawo bali mu ddwaliro emyaka gyomaze ku nsi wali azadde omugga kale si nnyanja mugga oluzzi mwekyalina obwongo obulowo era abantu b'emityala ate muli bubi nnyo waliwo neyaŋŋa nti si mukazi yazadde ettimba mwe bali mumwe abazibu oyo aba akyategeera azadde ettimba muntu ku mulembe guno 2000 ng'okyayina yakini nti omukazi yazadde ettimba leka tiseka bamuzaala naye waffe gyali lwaki abeera wamwokka ate bw'otuuka ewaabwe ne bagani egindi onootambula ensi n'ogimala ku mumazi obwongo ate muneeyi mukyalo babikkiririza ddala nomukazi yazadde ettimba alhamdulillah mwe mwebaza abasiramu siramu ne butunaazaako enziro timba ate yazaala omuntu ekyo seeka sikimanyi bulungi la hawla ate mubikkiriza wano museka naye eri mubimatira ate jjajja yayogedde bagaye buli jjajja ategeera nze nyina entegeera eri independenti nga yange nze oyine wayogera genkana hagisikaka nga yazaala kitange ne mange nayogera ebyekisiru muganda jjajja ekyo kyabisiru kyoyogera mugamba tekiyingira mubwongo buli muntu ate bamusajja mukulu ayogedde ate bajjajjabo jjajjamuki ayogere wamala wuuyo muzaale yagaana okuwa amazzi musajja ne basima n'amazzi n'ebigoma ne babireeta kale sijja kubajjako byammwe zirina Allah agaye ne mbategekera amazzi ne gajja sama mu bbanga ne mbateerawo ebiwunvu bwe gajja okubeeramu Victoria ni agizaala era abantu bakyalina obwongo mbu sipiiki ye yagivumbula
era bala basomye oluzungu mbege bunya nebagana timusobola kukyali Jonathan nomusomesa master tuve twabadde twaselaga neseka tusomesa abana history wonako tusomesa abana bufere bwerere mu secondary bufere ekyamuyambye kutula mutaalimu egi history ko tusomesa mu secondary bufere konze nawo bumanyi nti wallahi nze muslimu bikakasani bufere nimwe tulya sente wena kusomesa ngoni yaliwo myaka ngoni emyaka mmeka myaka 10 mabeka mu Uganda ni yawandika ebintu babiwandika babijja kubazeyi bano babima kono nakola akatabo ne balimba ffe zimune universikiriza de bya Buganda kate bikuru kabaka bamuzala nindira mmeka ngene muzike bewe bamuzadde sabakubira bisomusajja mukuru nga yoyo erazi nina atono mugabira nze nkata Katonda yankola ntegeera bwange ne bwe mutegeera 10 nga mwenna mwabula nze nvaamu ne baleka mugwa n'ekibanyi banyisanga bonna bwe baliga bali wali Allah kabaka ayitawo nkata si kikola tsebu Allah agambye wanzalna minas samaa'i ma'an tutsa amazzi nga tugajja mu ggulu ne tuli mu bbanga mu bire ne tugateeka mu biwonvu kuba wajja kubawo season nga mugeetaaga naye nga ate nze njagala musana musobole okugenda okugakimayo ate omusana nga gwe gujja okukola gulina emirimu mwetaaga amasannyalaze amazzi weegali gakulukuta mwetaaga ebyennyanja mu bulye byonna naatutegekera self service oyagala nnyama genda oyike oyagala byennyanja genda kunyama oyagala genda otegeemu kofu gye ziri byonna byakulya byabwere twasanga atadde kuno bwe yamala ekyo fa ambatna fiha min kulli zawjin karim ne tumeza ate kati bibala ne tumeza ku nsi yammwe fiha mu nsi muno min kulli zawjin buli kika ekyekimera karimu nga kyakitiibwa kimera ki kyomanyi kitali kyakitiibwa mululuuza gukawa seeka gwina omugaso tegulina omuntu obutonde bwe bumwagaza biwooma negye tukomye okulya ebiwooma tukomyewa bwogenda mu ddwaliro oyagala bakuwa ebiwooma agani please eddagala lino linza okukukosa linza okukuyisa obubi twagala kulya ebiwooma ebikawa tetubyagala naye mukwano gwa misawo yaŋŋamba buli lunaku ateeka okulyayo ekikawa osobole okusaanuusa sukaali bwe tuli omuyitirivu mu bimera mulimu sukaali lumonde mulimu sukaali emiyembe fene ebikajja si byo singa okwagala naye singa omuntu ayita mu tawuni ng'atunda ebikola bya mululuza ebikola 3:10 ebikola 3:10 tamalako etawuni nga tewali aguzi ebikola 3:10 banaye mulyeko buno ebintu bikawa bijja kubayamba tadde enkya era nange bwenkola yanjigiriza Allah nsazi era nze wakugamba obwana ndi mugaye muleeterera amagenda oba obumanyi kye bugenda okukola byannema okunywa nga bwabinywa nze nange nkola bukozi bwe akaluluuza sinakubonako wiiki nga zikanywedde lwaki kubanga nywedde chemicals nyingi sukaali muyitirivu mu mmere munva teeka okubaakoko akasaabulula mulina isinabiyiga nga siva mu musujja buli kadde alhamdulillah lwaki Allah yakola ebintu nga bitambulira bimeka ebiwooma n'ebikola ki era ne munda yakuteekamu akakawa kwe nolowooza nti yeerabira bwerabizi wali oyagala akapakiremu sukaali kiro yatukola ng'obwongo bwaffe businga kwagala nnyo naye ate byetutayagala ate birimu eddembe Dr. Salirumu yali atusomesa n'atugamba musajja mwagala nnyo ku TV okwabeerawo n'atugamba nti Katonda yatuteerawo embuzi ewaka gwe tunuulira embuzi buli kyerya nga gwonoga buli kyerya ddagala naye ate mwana watu waliwo bw'ogenderera nnyo ebisolo ebyo nga tubirunda bwe bibeera embuto birina ebibala bye bikola ki bwe bibeera biyonsa birina ebikola bikola ki bwe bibeera byereere birina kikola ki kati Allah yamanya nti temujja bisobola omusajja Haji Kaweesa okugenda yekkate ku matovu n'ebisagazi bamusayi nga bitadde mu sepiki Allah n'akuteera factory ewaka yaki nte
sawa zino agomatovu bisagazi bitete gwogayita mata nyinga factory eryawo Allah yagikuwebeeraawo ate bwamala n'agamba obusa kolaki teeka mu nnimiro bannange ekitooke ekiriko obusa kifaanagana ekitaliiko obusa abalimu kiri kitunula kitya byonna Allah abikulaga akoleredde enti ekuyamba mu byonna ate nekolaki era ndowooza mutera okulaba abasajja abo abakulira ku mataka kimuve ku gano kati ge baayonona kuba kati gano getunywa mu ttawuni mafu bannange buli mukwano ga yaŋŋandi bakakuba eddagala libakuba bafu baleme kufa nali nkiwaka olina ŋŋandi owakanya bwereseka twakakyogera kufiriza abantu bizinesi zaabwe bakakubamu eddagala libakuba mu bafu baleke kuwunya nako bakakubamu eddagala eryo lyennyini baleke kukolaki nonywa nogageego bizinesi nga naye bwoziraba zirimu nali ngula omuzigo nga gumpoomera nnyo naye lumu mba ntambulatambula nyina gwe nnoonya emmanju wali nesanga omusajja nga agoya ebintu bwe bakola omuzigo saddamu okugula muzigo bintu bagoya bigoyi nzana oba mubiraba mubimanyi genda buze bakutunda batulwaza bulwaza buli muntu mwana myaka 7 nti alina kansa fesi twawulira ku sikosero nga tuli bato ekikaguwa muwulyako tulina ebintu kati bye tuwulira nga tetwabiwulira waliwo kamida simanya kamida babanga basiraamu mukazi ali ku kyalo nga ye kamida kati ulwadde tulina ebintu ebirwadde ebyewuunyisa abantu edde bamalanga ebbanga nga tebanaaba bamalanga nga balamu wallahi twasulanga bubi tusula mu bikunta tusula mu nyumba zirimu omuliro bakijja mu maaso kesina kati weewuunya baana bato bonna balwadde nibagana ekirwadde kyotabula omuntu n'alwala ettama lino nerigejja lyokka nerikomeeyo tubiraba kati kiki abantu bebatuliisa tebikyategeerekeka amazzi tunywa ga cupa naye bwogenda okugatunuulira olala baggala kampuni namba nga tugiraba ku tv y'abachina mazzi fake naye bameka baali baganywedde omusajja ne bamuleeta ku tv nga juyisi gwakola langi gye basiiga ku bisenge oba mubiraba omuntu anywa langi kati langi eyo bwetuuka yamafuta bwetuuka munda ekoleki oba yamazzi byebuzibu bwe tulina naye ffe mazzi twesenezanga bwesenezi muva ku ssomero n'ofuna ekinanka ky'ejjuuni nga terinaagamonero ojja kunywa obutwa kati endwadde tuziwulira nnyingi mungu atusasa Allah agamba nameza ku nsi kuno buli kika ekyekimera karimin nga buli kimera kyange kyakitiibwa kikulema bulemi okutegeera ekitiibwa kyakyo naye nga kyaki buli kintu gwe byolabanga ebibi ate bugenda okulaba ebirimu eddagala kati kumpi buli muti abantu basomye buli muti bagulinamu eddagala ne kalitunsi nawulidde alimu eddagala mwamuwuliddeko kalitunsi ffe tubadde tumanyi nku naye nawulira kati nde kalitunsi kintu kya bbeeyi neryo ddagala nga bamama baffe batubasanfu nga ffe tutufite na kuzimba naye allaga nti buli kyenakola nze nenkibateera mu duniya wano karimu kyakitiibwa mukiteekemu ekitiibwa kya bbeeyi ebyo byemulaba ebikaawe batusomesa n'omunyango nagwo nga omukambwe ogwo gwolaba bakusomesa ku tv ku Dr. Salini omunyango nagwo tugenda kutandika tukulya munyango kati batugaye tuli obutula kyeryagala kubulya olita kulimba era babaleta ku mmere lyaliako bisatu oyo nno wakitiibwa wa bbeeyi alage nti bo balya n'erikaawa butula kati bwe batuliisa Allah agambye nti haatha ebyo bye mbadde njogera khalqullahi tewaba abalimba okutonda kwange nze mbitonda ebyo eggulu nze nalitonda ensi nengibawa nenteekako ki
ensozi ate bwe mmala ne nteekako ebitonde ne bitambula mu nsi muno ne nkola ebbanga awo ne mbateekako amazzi n'emmeza ebyo khalqullah nze ayitibwa Allah nze yatonda ebyo naye ate bwe tugaga nti nakayima olusozi luli mubende lwani lwa nakayima omuti guli wali obusuubizi akinene nakyejwe jinja liyeeri buli kimu abantu bweramu ekitumatuma ekyo kyagundi Allah agaye tebabalimba wamala bazaala muzaala akati tebabalimba hatha khalqullah ebyo nze mbitonze ebyo byange era mwebaze nze era musabe nze bwemba mwagala okubongera yagaba mune la in shakartum nze nezira bwezi zikulaba yebazizza la azidannakum wallahi ekyo kiri practical genda omuntu omuwe wakwebaza omuntu okukutegeera nti mu butuufu omuntu okwogera nti mu butuufu oyo musajja wa Katonda Katonda alina abasajja bali bakikugambyeko ngenda kuwa amagezi bakikugambye omusajja akukakase nti wallahi mu Allah bwe yatonda tosangika okyagala bakikugambe bismillah genda laba omunaku ng'atambula ali kumbeera ze omugaye jangu assalamu alaikum nga mulimu ebizika ebi mutandisa okuseka ekigenda okumwogeza mukiraba omuwa ebizika ebi omusajja bagira ba assalamu alaikum zingako onosumululire wali ku poliisi ti genda salamu sira kyenkwagaza omusajja agera gweza mu birowoozo emubeeramu ki omusajja ampadde naye simanyi atadde ku kizibu ate tuba ku poliisi kaninde batuba ku poliisi kulwanga mibwengeri agenda okutuba ku poliisi ng'emitwalo giri 10 n'egi tomumanyi takumanyi omusajja oyo waaba anyumiza banne agamba ati aga ndi Katonda alina abasajja si bano abatambula abatunda ebyennyanja abadan abo abagobye akutadde mu basajja abalala Allah bw'oba oyagala bakujje mu basajja abambala empale n'ekkanzu abo bafiika balukale omusajja ajja kuwako obujulizi nga takumanyi tomumanyi jali agaye nti wallahi Allah alina abasajja ti nsanze omusajja atandika okukolako baya nampita omumanyi ti wallahi simumanyi era Katonda yatuwa obusiraamu laba bwajalaga n'obusiraamu atandisa okubukakasa ku lulwo Katonda yatuwa obusiraamu ampise bali kuyange bali bawuliriza baga nti bamuvumye yotyo nantolera sala balinda ekimuyisa ki nankwata munga nti otyo tanatuuka ekikuyisa omusajja takituukaku bwamaze nanga nti ono engalo tozisumulula omalafuwa ku poliisi nti koze kale tanatuuka kukiyisa muntu musajja bengenza okusumulula benti nga mulimu ebizika ebi nga mugamba nti wallahi olimba nti bibi namazima gakanomu akuwadde bikubulika tubirabi balina tebakebeza bakeberera mu njuba abanaku balina akumakaawo ako katuufu wallahi musajja oyo tasangika kugwira emirembe takola ki ne bakujja ku mulembe guno ne bakuzza kugwaba Abubakari nga toli kugwa guno ekyo wala mukwano gwange yakiŋŋambye oli yamuwa akabaasa seeka namugaa seeka alhamdulillah salaamu alaikum seeka ŋŋamba nti naye ndowooza ataddemu emitwalo egi yagenda okubikkula ebbaasa ng'erimu emitwalo aga seeka omuwa ssente ezo awaliriza okunyumya ekintu ekyo lwa mpaka okubakakasa nti Mungu yakola obusiraamu ate alina abasajja kyava aga minal mu'minina
abakkiriza bangi bambala emigeyi n'enkofiira naye mulimu rijalun quality mweri naye ffe wano baatu banagamba salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mpaddeyo emitwalo 2 ku lwakitaano nejala 2 ku lwamaana nejange 2 alhamdulillah bayinza omuwa takbira ono baganda balina akageeji okubira nti oyo asala takbira banaga abasiraamu ze mpadde miliyoni 1 ya kashi allahu akbar la ilaha illa bonna nga bali wano bebaza kati tekyakotakbira takbira ajisaka siwe mwakolanga allah sajja waliwo bakuleetera nti yolefu gyalimu kati ya takbira abuuse ensalo ekibuuzo kiri wali obuuse ku nsalo omuntu nakuwaako obujulizi nga ddala bukuwa buva ku ntobo ya mutima webali ababikola allah agambye nti hatha khalqullah eyo entonda eyange ebyo byembabuulidde tiwaba abalimba nti atonyesa enkuba gibwatubwatugamba naye ate ekikwewunyisa enkuba bwetonye nnyo ne bagamba kamuzeeyi kasafiina ti jajja ti erimu kibuyaga safiina n'agamba atya mumpe kinu temulina kinu tetulina naye tembazzi nagenda agitema mu lujjano kibuyaga malayika nezigamba nti atutemimu kiki embuyaga isusse mu kikendeezi ewamu babikola oluusi obuzeeyi bugikunamira malayika zigamba atukunamidde enkuba mbi eyo mu byalo mubikola kati jajja agima gyojjike bagigabe agikunamira eno gyeva malayika nawugula agikawisa babikola khalqullah eyo entonda ya allah yenyumiririza mu byakola nga gwe bugamba muno ekyo kibanja kyange kirinako ekyapa nekino kyange ninawo ekyapa nekino kya allah akulazi byayinako ebyapa n'agamba fa aruni nange njagala mundageyo maadha khalaka alladhina min dunihi biriwa bye bakola abataliye bamukasa kibuka kiwanuka mubindage ebya allah bitulaze munange abaganda nabo bazibu balina oluyimba mukasa w'ennyanja wanewamu mukasa si yakola ku byennyanja mukasa w'ennyanja kibuuka omumbaale olubaale kitegeeza ki kitegeeza ggulu ekibuuka kiwanuka wanukireyo musoke abeera walinagani musoka twasize enkuba badde mbi tembuyogera musoke olugirali ffe nga tukyali bato bambi nga tumulaba tuddayo eka asimbye munamakondwe namakondwe yalinga bakijja wali asimbye kuwamala ne namakondwe oluusi nga tutya n'okugenda musoke wuuli baatutiisatiisanga ba naga nti eyo si mubi ti eyo enkuba ebadde eki ebadde mbi tukoze eki tugiwonye musoke wano yabataasa enkuba si bwe kiri tetunasiramuka tukyalowooleza mu musoke naye ddala musoke gyali nga nkuba atutasa nkuba abantu bebagenzi basoma bugenzi naye tutasira abafiira ku ndowooza eyo adda kati bakyalimu abajiri nabali mubyalo eyo mwemwesimya bajjaku wano tubazibulamu ku maaso naye nga irizi mukyazirina zo zimiza si zangu tetundaba zituukako zikutula mbadde ngenda okusomesa wano omusajja ankubidde essimu abaddewo muwulidde ambuuziza seeka akakomo kalya katya nemuddamu nti sikabi ngamba kano akalinga embira ajasembera oza ate ezo mbira obuuzizza akakumu konzo noddamu ezo abadde alagawo abulaba mwina obukomo bwe mwesiba nga wano kaliko ekituttwa kaddugavu eno yonna kalinga obukomako nga kaliko ekituttwa kapulesa kakola mulimu kyako kalubaale musajja mukulu ajja okusala nakakomoke allahu akbar ndikano kanti akaseka kaliki
mumwesiimye genda mu byalo olaba abantu bali ku kizibu ekinene ate ko bagenda okufiira ate bo bakoleddewo ewaka tebasoma babeera mu mmere naye baterawo omusomo nti tatujja kusoma bankungane ku kyalo bane tuyigeyo ku ddiini naye tugenda kufumba kawunga n'ebijjanjalo tujja kuteekamu omuzigo wali wajja abasiraamu bakimanyi buli bakungana balina kulyaki naye n'omala okibakola ne balinda baseeka babadde balinda nobaganda bange nti bino ebisiike birwaza ate n'ennyama batugamba simwina busiraamu tebukkiriza kwekola kabi ebijanjalo byaffe byawano naye si bisiike n'emmere yaffe kawunga waliwo sheekha alya eyo edduwa etuuka era byabalinnya eggaali nga bagenda nga bali babeka atumazeemu akajanja akitukoze eyo edduwa etuuka edduwa erina ebisanyizo byo n'emmere yaayo neneeyisa obatera okulya ne bamaseeka bagamba muleete wano enva kyaseeka enva tuzireesi tuwaluze tutalaba babasaba mbaji oddiyo lya kaazi tebayita enva bateekwa kubaaki nkoko yateeberemu ekomaawo eno ebbalibbali mufa byenda naki nti enva za kaazi kyaseeka twakoze jumula abasiraamu bonna almuslimuuna kulluhum ikhwan bonna baluganda ganda tebamanyi protoko bakiyita protoko mugimanyi abasiraamu bagala protoko kale maatha khalaka alladhina min dunihi abatali allah batubuulire bye bakola buli musamize akozesa byani baki baleeta byabo akusaba embuzi yani alage nateekako ebisolo nenjiwaawo bwe namala nereeta ebimera nembatiirawo ate akozesa mwanyi zaani lwaki akisimba yozize akusaba ndika ya allah akusaba emwanyi za allah akusaba ekibba enjulu za allah lwaki taleeta bibye gwe sinza nnyini njulu osinze nnyini ki ndiga oyo gwoba osinza so naakulimba allah yagenzinze nabiteekako n'amazzi agajja ninde aleete ebibye n'amala nagamba bali dhalimuuna abula musaasire nnyo abali az'amaanyi omushirikiini abatategeera bintu bali luddawa fi dalalin bali mu bubuze mubiiro buli mukasana buli mu girasi nyo omuntu owa bulijjo kyalaba mubasaasi saasira abasamizi saasira abaabula sajja omukulu n'awangaala ng'akakasa mala ku mawuti abeera ttanda mumusaasi dalaali mubiin nga kyakikakasa ti olubugo luno kintu kikulu nnyo era bwe lutabeerawo mulimu abantu abalina eddiini y'ebyobuwangwa ate nga basiriwala n'okusiriwala nga n'okunaaba tanaaba tasenya n'enviiri tazijjako n'ebirevu nga bikomeeyo kiki oyo ye sheekhe omugundiivu olya buganda oteeka okubeera nti obuganda bwe bukoonaganye n'obusiraamu busiraamu bwe bulina okukola ki bulina okutambula ate ng'enzikiriza nnyingi okujjako ng'oggyeko wano abasajja abakulu ba isaaka bakaweesa batuddeko wano naye genda eyo ebbali okyogerwa gaseeka mubitwale empola ssebo akutiisatiisa mubitwale empola twali tulabye ffe tulaba subhanakallah